Kale tubaaniriza nnyo bassebo ne bannyabo, tubakulisa okuyita mu mwaka. Mwebale nnyo, Katonda yeebale batuusa mu mwaka omuggya. Kale nno bwetyo tusaba bibeere birungi byereere mu mwaka guno, na byonna ebyali byagaana okuva obwedda ku luno tuli baakubituukiriza. Akaseera ke tugendamu kaseera kazibuzibu, kalimu ebyokulonda naki. Kale tulina okuba abeetegefu eri embeera yonna eba etujjidde. Otherwise mbalamusaako bassebo ne bannyabo, muli muti eyo abaana ba Kintu ne Nambi. Mugyebaleko gyonna gye mutuusaako engalo. Mukulike eyo mu nnambulabizinga. Bannange nnambulabizinga yabadde munyuvu. Ekyenjawulo ekiri ku nnambulabizinga ekyawukana ku birala, omanyi waliwo gwe nawulira agamba mbu kivvulu, bivvulu bya lubaale. Ebyo si bivvulu bya lubaale, owulidde. Tukoleramu ensonga nnyingi nno ez'amakulu ddala mu nnambulabizinga. Gwe akiwulidde osobola okitwala ng'ekivvulu, naye munnange si bwe bibeera, kubanga ffe tuli balonde. Gye tuli kizibu okukola ekyo ekyawukana n'obulamu bwaffe. Tukola ebyo ebitambulira mu bulamu bwaffe. Bwe tugamba nti tucyakalira mu mbeera ezo ezitambulira mu bujjajjaffe, okugeza ng'okuzina amazina amaganda, ebyo bwe bityo bye tubeeramu, so si ng'omuntu bwe yalirowoozezza nti oba kutamiira kunywa kugangayira. Kale nno ku mulundi guno twasobodde okugendako Bukasa ekitinda, era Kitinda yayambaziddwa n'akwasibwa ennyago ye. Kale ne kiba nti obwa Kitinda bannange obwo bwo bwateredde. Abamanyi bamanyi, era tuli mu kusenvula mpola mpola, akasavu kanyama, akwata empola atuuka wala. Kale nno omusajja omukulu oyo ng'akkiriza embeera eyo n'ebaawo, kiba kya njawulo nnyo nnyo nnyo. Tuba bakakafu nti tetulina we tutajja kutuuka nti abeera atinda. Atinda obwengula ne wansi, n'atinda ennyanja n'olukalu, n'atindira n'akola ebintu ng'ebyo. Bwe tutyo nno ne tuba nga obulamu bwaffe bututereerera. Kitinda ng'aggyawo olutindo wakati wo ne bajjajjaabo, obulamu bukaluba, anti oba oyogera nabo nga tebakuwulira, ate nga nabo bwe boogera naawe batowulira kubanga tewali lutindo. Naye olutindo olwo bwe lubaawo kiba kya njawulo nnyo. Era bwe tutyo twasobodde okugendako ewa Mayanja, ku biyiriro bya Mayanja. Kyabadde kinyuvu nnyo nnyini ddala. Twagenzeko ewa Maama Nanziri, kyabadde kiyitirivu. Kale nno obukulu obuli mu kukyalira embuga zaffe ng'ezo, buli lw'okyalira omuntu oba omuwoza ebbanja, kiba kitegeeza nti naye agenda kusitukako aggyeko gy'oli. Naye gwe weebuuzibwa asituka okuggyako gy'oli, ki ekituukawo mu bulamu bwo? Katugeze kati nga bwe twagenze ewa Maama Nanziri, kati nga naye alina okusituka aggyeko eri omu ku ffe amulabeko. Nze siyinza kwessaako kubanga naye mpangaala naye, era nga be bamu ku bajjajjange be mpita nabo, be ntambuliza ekifaananyi, be nninnyira mu bigere. Maama Nanziri bwe tuzaala Kitinda. Kaakati bw'asituka okujja ewuwo, kiba kitegeeza nti mu kitiibwa kye eky'obwannabakyala waliwo abagenda okusooka bajje ewuwo balongooseewo, okusobola okutuukana n'omutindo gw'okuba nti n'abakyala asobola okukukyalira. Kaakati abo abanajja ewuwo okulongoosa, gano amalogo agaasimbibwa awaka, amalogo agakusindikirwa, ebyo byonna bagenda binafuya babimalemu amaanyi, kubanga n'abakyala ajja oluusi ayinza n'okusituka ne bbaawe Kabaka Musisi ne bajja bakyalako mu maka go. Kati awo ne balyoka bakulongoosereza awaka nga tomanyi na kumanya. Naye olw'okuba nti bagenda kujja, walina okuba awalongoofu. Kati ggwe olabira awo ng'emikisa gyo giteredde, awaka awaali wakutama, kati owulira osobola n'okubeerawokko
abadde balwalalwala kati tebakyalwalalwala kwegamba ng'olaba embeera ekutereeredde nga gw'ogamba kimu ti owange kuva lwe nava mu nnambula bizinga obulamu bwakyukamukko bwakyukamukko kubanga mu lutambula olwo lwe watambula oyina abanywanyi be wakolako essanyu kwegamba wabaleetera essanyu okuba nti ozze munnange ne bagamba maama asituze atujjukidde ayinza okuba nga si ggwe yali abamanyi nga jjajjaawe yali abamanyi naye bw'ogendayo mu kitiibwa kya jjajjaawo kale mu ngeri eyo ne jjajjaawo yennyini bano nga bazze okulongoosa ewaka y'abaaniriza kuba kati gwe oba tobalaba oba tobamanyi y'abaaniriza era y'abalaga wano weetaaga okulongoosa wano weetaaga okulongoosa abamanyiiwo naye ayinza okuba nga olumu bambi naye nga talina busobozi busobola bikola yekka kale nga bw'afuna ku jjenga eryo erivudde ewa kabaka okujja ewakaawe okuyambayambako awo naye asitukiramu n'amaanyi ne balongoosa ewaka kale nno ne kiba nti obulamu bwe bwongera okulongooka lwa kintu kitono nnyo bwe kiti sigamba nti okutambula n'okyalira embuga alina kuba mu nnambula bizinga yekka nedda embuga nnyingi ezeetoolodde mu bwakabaka bwaffe buno era gwe kasita osituka nga omwoyo gw'ositukiddemu gwakugamba nti kangende nkyalire ku gundi n'omwetikkira n'otuukayo n'obabuuzaako ng'omugenyi era bw'abeera kiba kya njawulo kale mmwe abalonde naddala abatambulira mu butonzi mweggyemu embeera ey'okulowooza nti mu mbuga olina kgendayo nga bamaze kkuyita era olina kgendayo lwa bizibu owulidde osobola naawe okwekolamu omulimu n'ogamba kangende ndabe ku bannange kiweesa bajjajjaabe essanyu kibaweesa ekitiibwa era ogenda okuva eyo nga n'ensobi ezimu z'ozze okola mu bulamu bwo bazikusonyiye era ggwe okusonyiwaakwo okulabira awo mu bulamu bwo ng'olaba nti ebintu bingi bigenda bitangaala kale bwe kiba nti buli mwaka osobola okubaako abanywanyi b'ofuna ne bakulongoosereza mu mbeera ojja genda okulaba nga oluvannyuma lw'emyaka 5 olina enjawulo gy'olaga ogamba okuva lwe natandika okugenda mu nnambula bizinga my life has changed it's not like I do a lot siga nti oba ntambula nnyo mu basawo nti oba naabanye eddagala no but my life is changing positively so I'm grateful kale nno ebintu ng'ebyo tulina okubincorporatinga mu bulamu bwaffe tumanye nti abantu gye bagendera okukyakala mu bikujjuko mu bivvulu ffe ate tubeera tunyinyiitidde mu nsonga z'okulambula bajjajjaffe mu bifo ebyo eby'enjawulo gye baabeeranga of course ng'abantu tulyako ku mmere yakati nga ku guno omulundi twasobodde bajjajjaffe batuwadde ente muzira baazeegiriisa batuwadde ebyokulya batuwadde ebyokunywa of course tulya ne tunywa ne tusanyukirako wamu kubanga ffe twayogera ne tugamba nti ng'abalonde tukaluubirizibwa okugenda mu ppate za bannaffe abo ze bategeka embizzi bategeka ebintu ng'ebyo ffe bye tutakozesa kale ne wesanga nga ggwe ne bajjajjaabo mukaluubirizibwa tojja gamba nti oli ku ppate eno tolya mbizzi naye ate ogenda kulya ebirala ng'ate essowaani bakozesa ze zimu kale ne wesanga nga all together tebikwanguyidde ate bongezako okubalaga nti ggwe tebikoledde nga bakulaba nga ggwe abakaluubiriza balaba nga ggwe yeepanka abeeragirako ayagala special attention kale kwegamba ne bakufuula emboozi kati ffe ne tugamba nedda ffe katwetegekere ebyaffe bye tumanyi nti bitukolera nekiba kitegeeza byetera mu ssente tubyetere mu ssente tugule ekyo ekitono kye tusobodde tulinye eryato lyaffe amakula kiwa mirembe tulambule tugende mu bajjajjaffe nga tubabuuzaako nga tuli wamu n'abo bwe tufaanaganya embeera kale nno mukulikeeyo nnyo mukulikireyo ddala nja kuba mbawaayo ku bifaananyi ebitonotono ku mukolo ogwo nga bwe gwatambula nammwe musobole okuliisa ku maaso era ntwala omukisa guno okwebaza mu ngeri ey'enjawulo abateesiteesi
Nnaalongo Kawala tukwebaza munnange, amaanyi wateekamu mangi. Ssaalongo Kiwanuka Kiwempe, amaanyi mangi ago ge mwateekamu. Omuzaana Mukyala Kyobe, amaanyi mwateekamu mangi. Omuzaana Mukyala Ssaabalangira, amaanyi mwateekamu mangi. Omulongo Kigongo bannange kiyitirivu. Omulongo Nakato omufumbi waffe Nnabuzaana ate ggwe oli Kyattendo. Abaana abaalongoosa ewaka kwegamba buli muntu yenna abaaleeta financial support. Mukulu Leo tukulamusizzaako nnyo eyo naye nga twakusaalirwa nnyo obutaba naawe. Mukulu Lubwama naawe tukulamusaako era tukwebaza okuba nga mwakola contribution eri ensonga eno okubeera nga etambula bulungi. Omuzaana birungi weebale nnyo munnange, weebalire ddala. Omuzaana Nakabenge weebale nnyo, weebalire ddala. Bannange ye mmenye kindeke kiyaani VP weebale nnyo, weebalire ddala okumobilizinga buli kimu. Kajambiya Mr Kajambiya endejjaawo kanaaba naawe weebale nnyo, weebalire ddala. Kale tubeebaza ab'e South Africa, Australia, aba Boston, aba London, abali mu Scotland, mwenna aba Sweden abakola contribution towards ensonga eno okubeera ng'etuukirira bulungi. Era tusaba ekisa kya bajjajjaffe nammwe abataasobola kwetaba mu mukolo guno naye nga somehow mwina bwe mwakola contribution, tusaba omukisa guno mugugabaneko era gubatambulireko mubeere nga musobola okwongera okwenyumiririza mu bujjajja. Obulamu babeere bulungi 2025 mwaka gwa kakaalukana, mwaka gwa kanaayikyani, mwaka gwa vaawo mpitewo, mwaka gulimu bingi era gye buggyako awo njagala tutunuulire tugenda kuguganyulwamu tutya era tuyinza kukola tutya okubeera nga tugufunamu ekyo kye tukyasinze okwetaaga mu bulamu bwaffe. Kale nno ako ke katambi akagenda okuddako, tulabe tuyinza tutya okukyusa obulamu bwaffe okubeera nga buva mu mbeera eyo eri monotonous etekyuka kwegamba tusobole okuba nga twenyumiriza mu ekyo kye tuli era n'ekyo kye tukola. Bannange waliwo abeetabye mu Namulabizinga, Presinora, thank you, mwebale nnyo, mwebalire ddala wamu ne mukyala Nakandi mwebale nnyo, mukulu Ssebunya mwebale nnyo. Bannange mbabuulire ekituufu siyinza kubamalayo kubanga mwabadde bayitirivu naye mwenna mugenda kulabawo enjawulo mu bulamu bwammwe. Kye mbasaba kiri kimu, mukkirize okufuna era okufuna bwe kujja gy'oli kyonna ekirungi ekijja gy'oli tokyekanga wabula siima busiimi. Todda mu kugamba ati mukama wange nzaani sisaanidde kino ky'ompadde kinene nnyo. Teri kinene nnyo, gwe kikwate nga bwe kizze ogambe nti nkitwala. Owulidde? Okikkirize obeere nakyo era okyeyagaliremu. Owulidde? Ye mukwano bwetyo tukikola. Kale mukyala Naludde Shakira mbatumirako nnyo bannange, Viola mbatumirako nnyo mwenna, Steve Show mbatumirako nnyo. So mbasabira obulamu bubalongokere era mwongere okufuna emirembe n'essanyu mu byonna bye mukola. Mukyala Nabatanzi emirimu gitambule bulungi, mubeere bulungi. Akuume oyo Dunda Namugereka atakuumira Mpeera, abaagalize emikisa n'emirembe ng'ayitira mu bujjajjammwe, asobole okubatuusaako ebyo musinga okwagala, n'obukuumi bw'abajjajjaffe bubatambulirengako yonna gye mubeera, okulemesa abalabe okubeera nga babatuusaako amaaso gaabwe amabi era n'amaloboozi gaabwe ago amabi ge babawereekereza nga babasabira obutaba bulungi gonna gakomenga eyo gye bali. Bwetyo nno ky'osiga ky'okungula. Tusaba
omwaka guno okuva n'omwaka guno ne gye bulijja yonna. Buli abasabiranga obubi, buli abakolanga obubi bukomenga ku ye era buddire ye, bufufugaze ye, bulemenga kubatuukako kubanga mmwe muli baana ba Kabaka Mukasa. Akuume atakuumira mpeera. Weewaawo weewaawo weewaawo. Omulangira Simon n'omukyala nammwe tubatumidde.